Saka ne His Excellency Deputy President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine baganda baffe ono ye mutembo ali ku butaka bw'e Masaka ndowooza President omulabye ne nga tagambye kamalo gijjamu alagire ddala mpuuga nti kyekyo twakujjiridde tewakyali muzannyo tuli Masaka ne President w'abantu President wa ggwanga lino His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine gwe tulina mu bitundu eby'e Masaka baganda bange kyennyinza okugamba n'okutegeeza nti President w'eggwanga lino ow'abantu eyalondebwa Abannayuganda President akyasinze okwagalibwa ali mu bitundu eby'e Masaka ndowooza era embeera ogiraba President atuukidde ddala bulungi e Masaka era libadde ssanyu anti omukulembeze w'abantu alina abakungu bazi mu bitundu eby'e Masaka gye yaviiriddwako oba mulwanyi munnaffe oba muganda waffe sinakimanya bulungi naye nga ye President ali Masaka kyennyinza okubagamba n'obategeeza era nga mbagamba nti President w'abantu omulungi eyalondebwa Bannayuganda ali mu bitundu eby'e Masaka Bannamasaka olwaleero lwammwe mukyakyankye olwaleero lwammwe Mukama alibawadde mu ddembe mulumi abateesi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine His Excellency ali mu bitundu eby'e Masaka Bannamasaka tweyanziza nnyo Bannamasaka mwebale nnyo kwagala kiyitiridde anti President alina mu olwaleero kamba twale Masaka ate mulabe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine ng'ali mu bitundu ebyo ne Bannamasaka hali waka nti wano buba butaka Thank you.
kitegeeza nti awo kikoma emisa nekola ki netandika kati zimanyi bakulu puroguramu oba eri etya onale kukatabaazi ndowooza sooka ompe olaba otya kubanga ligwe nanyini kitundu wano ogamba otya kuno nyanzi oyo babeerako wano okumala akaseera era yasomerako nebutende abasomerako ebutende muli ba obbi ba pulezidenti mubadde mukimanyi so n'olwekyo nyabo meya wa Masaka City Commander Land Forces Honorable Florence Namayanja tusanyusa okulaba nyabo wuvirako ku bantu omukulu akulira kunga mu Masaka mukulu Katuga sebo tusanyusa okulaba ate n'abeeri mu kitundu kino sebo wano eno ye boda ya Kalungu East ne Bukoto East ate saidi eno Damu City kati bw'olingira wali eba City w'olabira ebitaala bw'oba oli ku luguudo w'olaba ebitaala bwe bitandikira ng'omanya City etandise naye era tulina abakulembeze kyamaani waffe ow'ekibiina sebo yimiryako Richard Sally ate kyamaani w'eggombolola eno eya Bukulula omukulu bazadde Kaweesa sebo yimiryako bakulabe n'abakulembeze abalala ate n'ab'enju eno kitalo nnyo olw'okuviibwako muzeeyi wa Foono muzeeyi Kambugu ate nze nange eno famire omugenzi Sebo wa Peter mbayinako akakwate kubanga Joseph Kiyimba azaalibwa omu ku bawalabe ate nga kojjange so kati n'olwekyo nange ndi wa munju wano tubasaasidde nnyo olw'okuviibwako omuntu bw'ati era tusaba Katonda ffenna buli omu just lunaku lwe lukyuka naye ffenna wajja kubaawo nga gw'oddako awo era ne bwe tuli wano waliwo addako lwakuba tetumanyaani era ddi naye nga kyo bwe kiri so n'olwekyo bwe tubanga ffenna tukimanyi tujja kufa ndowooza kirungi nnyo okubeerawo ne bannaffe mu ssanyu n'eddembe era nze ndowooza nti buli omu twalibadde tulwana nnyo okubeera nga tetunyigiriza bannaffe ebintu bingi nnyo ennaku zino ebitunyigiriza ennaku zino omuntu ogamba nkuweereza airtime oba mobile money naga ha nakuweereza ku ssimu yeyi nagamba onzise ate toka tuli mu biseera bya isiteribamala nti nabo bagenda tebasukkaana n'ebigambo ebyo ngenda kusaba omukulembeze omu mu kitundu ate nga twamukazaako lya komanda la Uganda meya w'ekibuga njom Tuli Masaka ne His Excellency Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwani ku mukolo ogw'okuziika omu ku b'enganda ze eyatuvudde ku maaso era nga President alimyeko ne ku bijja bya maama we kitalo nnyo nnyini ddala era tuli Masaka Kalungu baganda bange President w'eggwanga omulungi omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwani gwe tuli naye.